tutuukako wali waggulu. Tuba tutuuka wali waggulu ddala nga niendera ddala batuwerekera n'okutuwerekera nga ŋŋaani nendaba olukonko olunene ennyo nga mmaze okugenda. Nemaka ekitegeeza bwe naatuuka ekamulagera kubaawo olukonko olunene nnyo n'okusobola okudda oba okukikola. Naweeta 10 n'ensawo yange nengaba muninde kamusokodde ekkirira ale okuvako wenadayi Kampala botiki ale oli yagamba kugamba jangu mu wardrobe yonna ngikuwadde okuva ku nze yambaza bwambaza oli apita buyita gundi none ebintu byobijje mu byange okuva haleluya okuva kwolwo nentegera nti Katonda kwayogera ekintu akituukiriza era ate ziba smart Mukama yebaza Katonda oli w'amaanyi n'omwami wange yampaako bufu ate n'omwami wange naye alina amwambaza nenkulabira Katonda ono bane musinze Katonda sinza Katonda okuweereza Katonda kumusinza kuweereza Katonda n'amaanyi go n'obulamu bwo na buli kyonna ky'okola omusi you are worshiping him mu real truth gwe bw'alaba ddala amazima gonna waakukebera gwe kyo kye bayita okusinza amina badolooza nti kuyimba buyimba kifuna n'okusinza bakulekera bayimbi bakulekera bavubuka bakulekera waliwo twategeka olukunga nabagamba Mukama ngambye tugenda kusinza bavubuka nani abagambye nti nno bavubuka bagenda okusinza. Haleluya. Omukadde sinza, omukulu sinza, atamanyi kuyimba sinza. Mukama yebazi buli omu asinza kana twazaalibwa kusinza Katonda tuyitiddwa kusinza Katonda. Nedda soma awo muggulu era nga waliwo eyali atudde ku ntebe naye eyali atudde yali afaanana ng'ejjinja era lyaseki n'era sadiyo okulabika era nga waliwo ne musoko okwetooloola entebe eyali afaanana nga zumaliiki okulabika. Entebe ey'obwakabaka yali yeetooloddwa entebe ez'obwakabaka 24 ne ku ntebe kwaliko abakadde 24 nga batudde nga bambadde engoye enjeru ne ku mitwe gyabwe engule eza zaabu ne ku ntebe nga kuvaako okumyansa n'amaloboozi n'okubwatuka n'ettabaza omusango ez'omuliro nga zaaka mu maaso g'entebe ng'emiri omusango egya Katonda ne mu maaso g'entebe ng'ennyanja ey'endabirwamu efaananga kulusitaayo ne wakati w'entebe n'okwetooloola entebe ebiramu 4 ebijjudde amaaso mu bweyi n'ennyuma n'ekiramu eky'olubereberye kyali kifaanana ng'empologoma n'ekiramu ekyokubiri ng'ennyana n'ekiramu ekyokusatu kyalina amaaso ng'ag'omuntu n'ekiramu ekyokuna kyali kifaanana ng'empungu ebuuka n'ebiramu 4 nga birina buli kimu ebiwaawaatiro 6 bijjudde amaaso enjuuyi zonna ne munda so tebiriiko kuwummula emisana n'ekiro nga byogera nti omutukuvu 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 Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna eyabaawo era abaawo era ajja okubaawo era ebiramu bwe birimuwa ekitiibwa n'ettendo n'okwebaza oyo atudde ku ntebe omulamu emirembe n'emirembe abakadde 24 bali bonna mu maaso g'oyo atudde ku ntebe era balisinza oyo omulamu mirembe n'emirembe era balisuula engule zaabwe mu maaso g'entebe nga boogera nti osaanidde ggwe Mukama waffe Katonda waffe okuweebwanga ekitiibwa n'ettendo n'obuyinza kubanga ggwe wabitonda byonna era byabaawo olwa kusiima kwo era byatondebwa. Haleluya. Gwe wabitonda byonna osaanidde okusinzibwa. Mukama yebazi tutandikireeyo osaanidde okusinzibwa kubanga gwe wabitonda byonna. Amina. Omanyi abantu b'ensalo bagamba nfuniramu nga naye kino nakifunamu. Haleluya. Njagala kugamba nti byonna by'oyagala okufunamu oyo ye yabibeezaawo byonna.
Haleluya. Ye yabikola byonna ebyo by'oyagala byonna ye yabikola. Kati bano bamusinza olwakubanga ye yabaawo era n'ebyo byonna ebyo ye yabikola. Essuula eno yonna eri eyeetoolooledde ku ntebe ey'ekitiibwa, yeetoolooledde ku kabaka, Mukama yeebazibwe, yeetoolooledde olaba bamwetoolodde nga bamusinza, Mukama yeebazibwe. Yonna eyogera ku kuvuunama n'okusinza. Naye omulamwa gwange wendi ennyo wensinga essira bano nti tebiriiko kuwummula ekiro n'emisana. Haleluya.